muzi ya kula chali chama kuru chokuba chokuba mkanda olu Nye omuntu omugamba bulungi chali kisanide uchogira kuchu chali chibi mwendoza katiluwa chakulu manye uloko ya kubamu umukulu wa Kati mchikulu mkulu. Nizangina mbuza jeko. Bamu alumu ngeri jesa. Hey. Bano baluganda. Baluganda. Hmm. Tebu zibuchi. Okumete noluga za wakante. Nete ya luganda kujine eno jisa angete kuze vichaka. Hmm. Kakati. Hemi nenda vipatidenga u mpilabie. Uulila. Nine chikuzo change. Saddamu. Sende mekazo patidenga umua. Saddamu mbade mwake mtuwale hibidi. Ok. Mtuwale sato. Echitona nyendo za kumuchitundu. Kati ngovude kwezo. Endala zoba do muwango musajja. Bade muwango musajja zebere munjibanga mitwale 3. Aha. Isoiza kosuba waka. Mhm. Zokuira kombale. Kepa gomba. Okay. Okusango basi de TV yange. Mhm. Nambo wae kamuwagere munyumba afundire miranga liroboji. Okay. Andeleze ende. Kati nyina chenjala okumanya. Ah, kino kachibuze mulamuo unagama ati muchi? Chimukoze. Mulamuo. Chimukoze. Nyabo. Wanombalengera muri muntebe mututte no gamba Saddam ndio kunganyiza obukadde butano obukadde obutano obwali bwaki you send it to badenga to the saving gwenan nga mlamu amuleke obalaba obalaba eh che chande nkunyonyo nenga wala netwa jaba demo jiraba eh mlamu yasoka no kunti sano kwasanga wetegereze Sara Malayo. Yeah, Malayo. Malayo. Kati sente zolo tete kazati. Kwe, ochimanyi. Nagenzo balabala mga tuina milioni 5. Milioni 5? 5. Okubwe kwa sani. Koze, no koze. Nika kati chozo chemba denja kalai. Oba mfuna kantu kenji ya. Ochila vote. Ka business, katono tono. Akaso tu ya mba tuve wano. Nagamba da. Elabu jonji kugamba anoze na kowa. Ote sote. Amesi ntimanda bazichali ntono. Olusi wamwako akokwe kumisa ne nangaba ntirekira ako. Kati mbuza mwe chibuzo. Nenzi yanga nzi kunganya wenti ompola. No muwe chirozo no mugamu kole business. Hey, katika tubira waneno okwebo wabulikasera. Akasa amalimu. Eh. Naye made ndesa kuba utabachi oba afunayo mudala oba afunayo chonna ekiyinza okutubeeza otube wakina ekikazi naawe kyensibyeko nnyo made nkirowoozaako naye nga nina puroguraamu endala puroguraamu ate nina puroguraamu endala watumuliye tumulige yaveewo kino ekikazi naawe yakirinayo omwana omukulu ate ekirala kitera okwogera n'abantu baakyo ku ssimu Sisobola funa echo chokola kati mbuze kirale kinjagala wetegereze wana wetugenda kati angambye milioni 5 ziraba bazali sentezo nebazitereka ekitali kibi kuba bajanga bakula ki basonda naye amakulu ga sentezo nogamanyi ola bot neda Ogambye echi. Ah, tombulira. Ogambye. Ah. Sagala bulirize ebyo kubanga bwemwe gatempt ne mufuna omwana. Mu obogena kugende wacho. Ah, anze tombulire besibyagala. Ah, afune cha chombulira. Tonzija kuwaya. Ah ah. Ati chimba densuiro kubanga inzo kumpa ku sentence werake. Tombulira kugaye tombulira. Amakuru ga sentence nokuwa gamanya. Sasa kati mbuza omuntu gwa wasa munju tamugamba kakana na kugamba I'll come nja kudira ah guwampise kati mugambe guwampise amugambe ndozo mulabye embera zo muntu nda mlamu no msajja nze simanyi twale mu twale mu kwatagana simanyi twale mu kwatagana kati chichi nze naye guwandese katikale milioni 5 batekateka business yiyo business ni egana Saddam na amgamba tuzimbe mwejo bibyo mbirabyo na ayagala kuzimba nju ayagala kumujjawo katinjagala gambe chamo bado chimaito no simuga na Saddam bade si chimanyi yogera amazima
Oli muganda wa Saddam, tuli muganda wa Saddam. Muganda wa Saddam. Mbula mbuzo kusembayo. Oli muganda wa Saddam, tuli muganda wa Saddam. Kati ugena kumkulati. Tugene maso. Ode chanzem. Kati, bino mikugamba. Esee ntezo program ya liwe kweti. Baso ndasende zinu, missioni. Saddam ayagala ono. Si muganda wa Saddam. Yamuleta makago. Owulira. Mutunulira bulungi. Mwetegereza nenche simuitako. Yamuleta makago. Agagugulu. Kumukumirawo. Wagenda okukwana Saddam nga amwina nga girlfriend we. Ono kwe kumugamba tonkonako. Tonkonako. Lwaki tewampa budde and we talked at the beginning. Wandaba ng'omusiru. Okitegedde? Kati kakana njogera ebyo njogera. Wangamba muganda kati I'm proving things wrong. Ekisooka kya byonna njagala nnyongere mbuuze. Saddam wamukola ki ekyo? Ekiriwa. Okutuuka okugamba ono. Bakutte bakuggyewo. Bibyo. Funa kyakyo mbuulira. Tonzijako waya. Ati kyembadde nsuubira okubanga ayinza okumpa ku ssente eziwerako. Towulira nkugaye tombuulira! Ssente zange ze zimmenye. Mulamu olaba nze ne mugamba nti tetukutta. Sirika njya mbiwuza. Kituufu wagamba tetukola ki? Temumutta. Baba bwe olanga bateesa. Awo nnyini. Okiraba ne mugamba nti tetusobola kumutta. Kyava ku ki? Simanyi ekyo jja kimubuuza. Owulira? Ku ssente zo, Saddam kwa planning okutta. Kali nagisiga zenu no muzi. Zene nchigana, nachigana mlamu nzinga. Sticking za ku business ndozo ulida. Penda programu inara watu mihije tunibike ya feo. Chine chikazi nawe ya chini nayo mwana umukuru wa techa ala chitero kugia na bantu bacho kusimu. Ndi ulida mungu. Siso wala, weba tulondo ula. Ula wote. Na chetitufu. Neda. Na uamukula chi? Nakula chi. Ono, otocha alimulamu oo. Ndiyo. Ono mukazi. Ono muja wabade mnyumba yo. Mchala. Nyabo. Mchala muto. Bobi ya gala kakasa. Sirika mkatono. Mbuze, obado teka teka diyo kuzali da. Tonko nako. Mbade teka mkia stes. Tonko nako. Mbuze ama. Mbade teka na mwezi. Obade o teka teka diyo kuzali. Mbade teka diyo kuna umaka. Kati mbuze chibuzo. Saddam kukawalaza. Temuita barukoni. Uyo, sitemwali mwena. Wali fena. Boya kusawo mzalile. Tewakiriza. Nalienzi kiriza. Mami, goli wano siri kilinde. Ndoza. Mweka kati. Chemba denga ambu. Ulabu uti ya mzalile kukumwana. Banga denari ya tumaze. Wandi batu mzalile kukumwana. I'm not going to be able to do it. Nzaa kuyamba. Atika sitawoli kasito okola. Siza mwana atemenye bilebo. Ate ndabye no mwana tikibye agenda kubeera onawo. Ate lwaki? Nenda mwami se. Awutwaule. Twali bade tukola ki? Ah. Twali bade muzalira yo. Siza bade okuta daza la mwana muti. Tugere tutese. Tutese mwana ate kina kiwe. Muzalira yo. Kati bwe mwagenda mu lokwesa nyali ali kutta. Njagala ojjukira nga otudde mu ntebe. Owulira? Bwe mugenda mu ndanga otudde mu ntebe. Ono yayingira. Yagye mu kano kalaba ati kanyuma nnyo. Ze ne bunyo baba kikola batya okubeera nga bifaanagana bwe bityo. Kati obulamu obusanzu otya mukwana ennaku zino. Hey, Chichi. You must take care of it. Hmm.
Sagara wuli lizebio kubanga bwemwe gatemti ne mufuna omwana mu obugena kugende wacho kati omutima bangu muwa anze tombulire besibyagala omutima afune kya chombulira tonzija kuwaya mission ya Saddam kuzala mu mwana yali agalote niko kumwaselenga nyinji bazizimbire mone chi nyumba kati uya kubulira si bibi autobira ba gwalonga tugamba nzimbire si bibyo Tobira bidde ko sibibyo. Muno msajja wayi. Tawayiriza. Ate bayiriza ati. Enyumba ajulira ko ngatu. Singa dawayiriza. Singa saba saba nyezi mwasanga. Goroza bibyo. Just twice. Abiwachi wali ngamba tisiza. Oh no. Yagana. Yagana go kuzalira Saddam omwana ngo bujja muluma. Era uyo yakiyombera nyonyonyonyo ngabo chulira. Onyigo mulama. Ochira mwawe cho. Bino bichi. Zeni musuru. Neda. Kiyogera nchila bulungi nyo. Ndi musiru? Nendu wakajia kutuwa laganya amu. Ewe nalango vifunde kwa ndi musiru wano. Sina nagenda kucho kutuwa laganya. Chiyogera chitufu. Chiyogera chitufu. Omutu kwa mwete mgenda funo mwana kukenda mwena senga mwana. Mwudavi. Uwe na kunyiga mkambu ya kuunze na njini musiru. Omutu kwa mwena senga mwana. Ogano ta mganda okuzala mkazo mkazo. Wale wase nezali mwana. Kupubu kake wali wingili deo na wubu jira kumwana. Yaita ya gala. Nga ya gala ya bazala msadamu mwana. Yoyo. Mwishitikita. Yoyo. Kanduka kukute. Neda mlamu. Yoyo. Kati akubuli. Bibyo akunyo nyoye. Kofuka mkazi munangu. Uyo mkazi munu. Noko wandi muko. Uyo. Ule mpisa za mu. Bibantu bimbo mdidengana bimu. Bibyo. Bamu leta mnyumba nge chimulese chidi chimu choka choka. Kulabi kanti akulache. Mwishitikita. Wagena maso no chilo miriza. Noga mantiko jakuzara. Nengo nasiba kuwakanya. Ya singa na nagamba tisita wana kuzara. Nenga mloyo gira kuchigambo choku kuzara chikula. Chimuruma.
Kachulida. Yiro akati zanti yali takiyaga akumpabule yali asoko kubu. Okumanya empalana, okumanya empalana yayonge dadiro okutabukanga bochulida. Yala manyi mubivuddeko. Kati wetegereze wano owulira mutudde muli munda kati bumage na maso n'embozi okubanga mukaka mukanyiza nti ogenda kuzaala songa kuzaala ya mulumanga nnyo gwajulira ngako ya mulumanga nnyo n'amaanyi otyo olaba weyajira n'atabuka ennyo n'akugamba nti n'alaniko okubanga awayiriza muganda we yagamba muganda we Saddam ye gwayita muganda we nga bwali n'omukazi omuti omulala owasaiziye yayogera bingi nnyo ng'otudde ng'ayimiridde mu maaso gammwe n'ayomba nnyo namugaa tageza nakolaki togeza n'omuzaalira kubanga alina omukazi era mubyakulumirirwako tyagala okolaki omukazi gwalyogerako yaliwo nga tingasi yeggwe ekituufu kyali kiri nti ye yali yeetegeeza nti ye muki ndooza nti omuno balaba nange ne mukomeekereza nti mumbuuli nti simumanyi yagaana omukubula ne yali ategeeza ye oba yalina kawala owuliriza mbozi yoyo gyakunyonyola abijawa anti ali mukunkwasa busunga kwasa busungu kinyomya wamma inage nulanga afuluma awese eri mukanaabiro akeebwere ate akawase akulimba yalina amanyi ebibye gyabijja yamanyi ebigambo bye yamanyi ebigambo byebyo n'abikuŋŋaanya n'ayogera ebigambo bye yatandise yatandise kyolina okumanya kisogaano yagamba akyo kikazi kikulu namuli anga yogera ku ssimu kati munemu okuvaawa sebo ekikazi ekikulu yatandika ddyo bigambo wakiwagala kooki akulimba awe yayogera bigambo bye oyo mulegera mwina simanyi biki byakolaki simanyi biki bye byayogera munnaanyi n'agamba nze njagalako ssente namuwulira ku ssimu ng'alina akawala kayogera nako nkuwa essimu yange gikebere alimba message ayinza oba yazijjeemu mula takulimba tompa simu zobanga neyabbye olwaleero yeegala ntenakubba kati ate ebyo ebiki ebyo toyagala atekebera simu yange okumanya ki kirimu ate kyekyo mula nze nkubiddeko akyogedde kyogere oyo bigambo bye bigambo bye bingi kyovola bagenda bagamba nti abaavu bigambo bye bingi bungi bwe tojja bisobola kati onasobola ebigambo byo ebyo kituufu si kituufu n'akamu gwe ye ndowooza ye yeera byalowooza era byebyo byakugamba kati oyinza okutwala ebyo oyinza okutwala byebyo ate akirabye akirabye ate yatandika ddi ate nze nabeerako mperekeze nze nva nengenda nkola nze abeerawo wano tonsangawo tonsangawo buli lunaku nagendeze mukigeerayo noonekerayo okitegedde kati maama njagala kumanya kuva kiwuli what is the problem Saddam omwagala tomwagala yogera tontya speak out wambogolira kiki ekikusirisa kati omusajja ate omusajja abadde ki bamamulamu yogera gamba ama mukazi gwe kubanga eri amulamu sikyali sobola yogera ku bano wamulaga nti ayina sayizi ye si yeggwe bulijo osiboga wate omukazi mukulu tamusaana yogera kubanga ziri mulamu wo kati na mukazi mundu there's no time oyo Saddam oyo speak out yogera nze sewuli abulungi wano badde nga ne Saddam nga mwekola obusolosolo mwere gombera mu nyumba enfunda eziwera tonko nako singa wanzikize ntufuna wakati ntogera singa ntebiriwo I came to warn you oyo Saddam oyo twali tuwera fenna Butia. Iriye waise. Muka. Iriye muka yugo. Muka wa. Iwaise. Muka na. Iriye waise si chabi ya gana vi ulira. I want from here. Na ye. Chenda mechili mubi itubi no bilaba. Omwaru no mlaba. Nambachi mu answer. Ti Saddam ba wangu. Saddam. Echikucha na chana laba. Mwembi ya badenga machanga. Atini Saddam. Pulia mnyonga wafu. Kanyo wa hivai. Gwenga bambaro kuri ya mu. Nga wodi bw'obala okuvaawo nga biri gwemba nono nkakasa nina kwezimu adda nga mukisenga amaanyi alina matono senasangako n'obuli nga sibubikke nga butakula n'amaanyi olusi omusanga nga talina ng'ono yagamazeemu gwaloza nga tolese baluganda waka nje nawoza ntikoye kufumba naye koye kwoza maama omuwala n'omulaba saagala obunyigira ennyo
obuzibu na bava ku Saddam yali apanga panga buli kimu ngagala akubbe atwalono iyi anti era twali fena na wenga kasiza wa wano owulira kamunyonyole kadi byakulimye okwogera waliwo akasere bali batudde mu ntebe owulira nga Saddam alaga nti amalidde ono babo aleta Kati nze ndaba gwali ngafuuse omuziziko kati wakati wafenze naye. Kubanga n'ebigambo ebimu bye mpulira awulira nga saagala biwuliza mu matu gange. Si muziziko naye. Naye ki? Kikazi ekyoyi kakati oyagala kigenda wala. Era kituufu. Kubanga ebintu byakoledde ebintu byatukoledde. Nze kati ogenako ndeke. Kati ate nkulekera ekinkutwale wa. Kati ekikazi kye kisinga. Kati ku bino byonna byonna eby'obugagga bino byonna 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 nga awubira. Ekyo twateesa nti tusobola bibeeramu ne tuyiya ne tukiviira. Oba ne kivaawo ne kivaawo. Waliwo ebimu ebitagenda kubanga bisobola. Kati ekintu okyagalira ddala. Gwe wandibadde ova mu bulamu bwaffe nze naye. Nze gw'ogambe. Kuba kati sirina lugendo lwo. Kati nno bwe nkulaba oli mu mukwano ngenda kati kigamba ebisingawo. Afaayo n'okuvaayo. Sirina lugendo lwo kati ssaawa zino. Kati oyagala nkikolere ki? Kugambe bino byonna byonna kati nze mbiveemu ŋŋende naawe atalina kyagenda kumpa nga teye nsuubira n'okugula ebintu ebigenda ebisinga wano nze naye ate kati bwina n'obubbo wansi ndowooza owulira ebigambo nvaako n'okunvaako uli ebigambo byotandise okubanga oyogera biki ebyo byoyogera Bichi byoyogera kale bigambo kyele. Ogenda kuleka kwagala ekyo kikazi. Ate sigenda kuleka kwagala ekyo kikazi kati gum chichi chompa. Kikazi sebo kati. Chichi chompa de. Chensinzira ko ngambe tikasigale nono ampadde kino ampadde kino. Chichi chompa. Obadde ki? Kati mutufu nyina la biye yeni. Ali kale kana kumpe weta tompe weta. Nawe. Gwe muzizi ko gumu ogwagala ngwe wano. Ati nawe twajabiri. Ali kale kasina mdebo. Sina na kutebo ndani bila na kumbi bayo bila ngete mitabo kubanga sicha ina lugendo ku kati guyagala kunemesanze wenyera amazi kati gutu tugende nzuntu aliwa kati ko gendo kumpa gusoko tunule wano na one banga letu mazi gwe banga lyo maze wano chichicho waliokoze oba chichicho waliokole ndali wano na msajo ungwa ne Igenda kukwani kati lugwana kwagala. Genda kukwani. Nengugananga. Ah, sicha ina budogo. Chitegera sicha ina budde. Ndeka. Tunga kokazine. Ndeka bomu. Genda gutwa. Sicha ina budde bonawo. Ndeka nokunde. Yamulumba yeke nyine. Owulira. Mutebe. Ono nga wena kwandunako kwa okumufira mukono. Ne musasira mukono kwazo ngaleka tana cha manchi lyao. Yamulumba namugamba agenda kulumba akubulira amazima nti ye mukazi wani Kasadamu uyo era bawo balaba niruko ya nyonyo nga bochulira nibayomba obochitegera yaga bagenda mbulira amazima bakite bagende kukiddako kanjaga tugende kukisembayo nkuwe ensonga eyagobya Saddam kuyavira gobono mola mu nyumba ajimanya saajimanya ensonga yali emu Omwana ni ratu demu ntebe nawe ojukira nakulu. Mwatuula. Kyekya kimulese masuko. Kiri kya manyi naze kyo mwana mwaki komya. Nasikaza nyo mukali. Tema ate bibe nali nkugambye poto abitwalanga ekikulu nalina. Tojukana ebibe nagamba nomusanga kusimu ngalibwa n'obuwala.
Kukubuli ya bugambo unarupata gana kusadawa. Kukubuli ya bulichimo ya msaji. Kuchulida. Sadawa mkwe kufebwele misindi nga umulaba. Naamu kuata. Naamu sikambula. Tiyamu kwa mkwe ya mkwe. Yamu kwa wala chitege dente ogenda baguamu. Yamu kwa wala chitege dente agenda kuchangala nyache. Bulichimo. Amuteke kubali. Kuchulida. Yamu kwa manugama ya gara sente. Asigalenga aziba uwo. Kapazileta nengo na lembe demaka kwe kuja na mkusikako na mkubaganya kuchota amanya mze chendo oza toku pamuwa nono tomuko na kuchicha mchona mambi yesa mwa ilamba desa mwosofio ni mdo mcharo iya nzanyo mina nge yanga batuzanyo kazanyo mbuna wafuna sente tuveo tukube nga ngamba nsiriketu hawe nageza wako kuwagala kugamba nga vile tamo busungu chuvula nabade nasaze mkugambe nangoba katikuwe koma unkubuli le nga nomu amyono wali kati ishu eriemu usaze uchi Dende naveyo babereko nawe. Agende naveyo babereko naye. Taka ya dalam taka bigambo. Ayogera bitu kebita kigere kigere simat. Omochi nawo. Kakati ekisoka atutabula tabula. Natia. Abira wala abira wali anandira nokuleta anatia nokuleta abavubuka mu. Anati lukuleta babubuka muno. Chachimugobeza. Hii agende. Nyeze nambabiyagira bitufu. Ati bitufu bivawa. Bitufu. Wesoko bitebelezemu. Na chigamba. Katinao wagirori. Aye. Wadomuwe na mugobesizi. Agende. Agende mchalo. Kasta muganda huu. Adeyo. Abana agamantinze na mugana na ukufumbi. Kasta muganda huu mugobiyo ya gala. Yero mugobiyo kuluwa. Mugobiyo kuluwa ange muganda huu. Ata hapo Luganda vita. Tati so tu kogera bina yugira bina yugira na vita mkwata ko. Timamu. Tukoze vitia. Because ono mwala yume sati muto. Chitofu nze ndi muto. Na yu manyo. Kanumbe sadati ono. Iye. Tumulu mulumba sadati ono ambuli. Nsongaluwachi. Chona chokola nkuwa gira. Kukola njaku mkuba. Chokola. Bulichimu chokola nkuwa gira.
Nani wali mchamu buta nyinyonyola. Nenda nti ngabulongeza ako kunyonyola nganga. Osazeo umesa damu. Nkubulire. Kanumbe sadamu. Osazeo umesa damu. Mulumbe, mulumbe chiba chibe. Nani sagala okolere fujjo makago. Ah ah, nenda mulumba. Mulumbe. Zenange nsazeo. Nde sadamu ngenda mulumba. Sewa. Nde ngenda tuliba kaka, ndisinga nawo ranga pakukala. Sina kakana. Nenda lansonge. Sigala kulanga mpakunkana. Nze ngenda kumumbera ngenda kumba sadamu. Soko kaka sente ogenda bela mukakamu. Ema sigena kula mukakamu. Iye. Nkaka sente ogenda bela mukakamu. Ema sigena kula mukakamu. Nze nkuwagira. Anti kati huna mulokuti zanja batwala. Ema sija kwa mukakamu. Neda tugende yo. Olwe kitu chakola si kirungi. Chibinyo. Kuba yali agala na sigenda kuta. Sigenda kukakana ngenda kumba sadamu. Tugende. Nze mfude. Ngenda kumbani. Sadamu. Alright, obadde mulabi mulungi abavubuka buteewumuza. Obadde mwavu, ofunye omukyala alinamu ku ssente, mwetegefu okulabirira. Ositudde, girlfriend omujje gy'omujje kwensi. Omuleese mu maka g'omukyala. Banaye, muba mulowooza ki ddala naye muli? Simanyi. Obulamu bw'omukyala tebuli mu matugga kweri? Abantu balina mu nju. Babulo olize mtu chukumu watalo, kusenteze, abalisa, amanya alisa mula muwe, kumba alisa mujawe. Can you imagine? Sometimes tuangadeva amazima. Katubirinde kuroku sa tutulabe, obadale chigera chono mfubuka chariku, echo kwa gano kweza, propadezo mchalo, nono kwa gara, okuwasiza mu mwano mulata kule devu ndubino. Obadale asolo kubanga chashi finger. Yeche nebuzo mtu wakona senteze na atuka kulefeo no mkazi, chemunga mabeda msiru. Katubide kuno kusatu. Jibina kuwela kubanga bine jibigina na banga sibi yao. Nze wa suyema nyo kwenye liga wiki lufusali ne team yonea lifestyle. Nema na fabali lifestyle media. Bano nye kusonga za kula bikanti. Baku shooting ile mikolojo video coverage. Nebila na tibio kusa kufotografi. Nze wa suyema nyo.